Okay, munange gwe tulabate ku YouTube tukyali ku shit talk program mu bagiyita. Kakati no, waliwo ebintu ebimu tubuusa amaaso ensangi zino. Ate obwo ova mu bulamu bw'enseno ne kifuuka ekizibu. Ekintu ekiyitibwa ekiraamo abantu kati mutandise okukiwewula. Abamu mugamba nti bwe nkola ekiraamo nga sinnabasima kutuusa kufa mbange eyeesera. Kumbe tomanya nteekateeka za Mungu. Abantu bangi tubalabye bafudde, abadde n'ebyobugagga bingi, teyakola kiraamo ebintu ne biyita awo bwe fyu ne bakobekera nga bagamba ebintu byagenda n'omufu. Njaganya abazungu era alhamdulillah batujjira oba tubayigirako ebintu ebimu. Omuzungu yabuli saa buli after a year akyusa. Kuli wafunanga ku bintu alista agamba kampandikeko. Let me write something. Come back to me. In case maybe alhamdulillah. Editing ya editing. Mukama nganzi jeo. Maybe mbadde mbete kiza ningamba kale ono njamu wachino, ono njamu wachino. Ne kada obuzu buffe. Abana Uganda. Ninda ngandi kundiri. Ninda ngandi kundiri. Ngandu wadde nyo. Abafirika abalo. Abafirika. Mbaja kuluwala bambara niko mochi usaga. Eche chitufu. Nata mayanti omuntu asobo faki side. Ochitegera. Ngatola ani. Kufaku bakukulize Bollywood. Kale norwecho. Chintu chibaite ekiraamo kikulu. Okuwandiika n'oteresa abantu ate atali omu. N'omanya ebintu bwe biritambula. N'omanya n'eggwanika. Kuba abantu b'otayagala bayinza okutwala ebintu bye. Ebintu ebyo mikwano. Bwe bantu b'owulyamu ng'ogamba nti gundi. Bw'akitwala siwulira buzibu mpulira bulungi. Ne buli lw'otalaama abantu bagenda kutwalanga ebintu by'abantu nga. Atwala butwazi oyo sibadde tebeebuuza nakwebuuza. Kituufu. Yandiramye ddi omuntu? Ye mandi kikoze batya? Omuntu yenna kasobera ng'okuze nga otegeera olina okulaama. Otandikirawo okuwandiika. Nze ndowooza buli bw'ofunamuko ku bintu ebimu n'ogamba kale nfunyemu ku asset yaawo. Tandikirawo okuwandiika. Kubanga okulaama olumu tekutegeeza na bintu. Aha, mbu mataka biki? Olumu okulaama kutegeeza ndiziikwawa. Aha. Kituufu ekyo. Kuba bayinza n'okutwala gy'otayagala. Kituufu. Kakati waliwo ndiziikwawa. Baani kati ffe bagamba baani abalinnaaza, baani abalikka mu kabuliyo. Bantu bakkayo nga bulijjo tekikubuuza nga kye kikuteekayo. Nga kikukkatirako ekiyinja. Oli mutuufu. Kikukujja ejjinja. Kale kati nabyo siga tekitegeeza nti okulaama mbu olaama ebyobugagga. Ebyobugagga yeeyo. Mungu aba tannabireeta era osobola okuwandiika nti ngenda yange eriwe. Kuba okufa teeka ffenna tugenda kufa. Teeka kufa. Era batugamba tukolere obulambo bwaffe. N'insurance zajja kati. Weteekera okufaako. Ebyo byammwe byabaasoma. Kakati. Wamaaji. Byebibwera. Ebyo byammwe byabayivu. Kati eno ffe baloko people. Oyina okulaama mu nsonga entuufu. N'owandika ku lupapula. Tudde mu gundi layini entuufu ey'okulaama. Omuntu oba ofunye ku bintu wandiika mu mpandiika etuufu nti kino kibe bwe kiti, kino kibe bwe kiti. Kati kiringanga ekintu mu bulamu kye mpulira nga njagala kikyuke. Abantu bafa oluusi nga mu ky'obugagga kyayinaayina waka. Ekintu ky'okugabana amaka ago nga mukyala wa akyaliwo mbadde njala ekintu ekikyuke. Mu bulamu mpulira kyennuma okutawaanya omukyala. Anti tomugamba. Kale nzi. Ndowooza bwe kiri nenzikiriza kale ebintu by'abaana ne muleke naye akaddiire omuntu alimutwala mutwalewo n'okutaataaganya omuntu yeekulidde ate otandika omugamba nti agamaka baagawa gundi gaveemu okuba kulwana waka wano weetaaga wo ogambe nti waka awo Wendi bafudde wajja kusigala ng'ovunaanyizibwa buli ku mukyala wange naye si wuwe wabula akuumirawo abaana w'abaana baffe akuumawo buki naye Mungu bw'ali mujja mu nsi ngamutwalawo ate sibagambye muteme maama wammwe ng'afe maama Agana gasiru gayinza okera ku makya ne gamutta ne gamugya lwaki tafa ne twaliwo. Okitegeera. Gwe jesito okireka. In fact nze kyendaba ekyo kyogedde kituufu naye gamba bugambi bwe ndiba nga nfudde buli kintu kyange oba maka gange ga mukyala wange. Ate kati ojjukira omukyala gw'olekedde ovunaanyizibwa n'abaana kati ye yamanyi kyalikolawo. Haji nga bwagambye naye ni kesi nga bitabuse biki abanange baba bitwala
Ayinza abana be babagenda okutta mama. Ayinza oyingiza wate David. Omuntu alese mukazi we yenkana namwe. Okitegeera? Ng'ogera ng'ogamba mbu amakaga mukyala wange atakwasizeeyo. Ekirenzi kijja kireka amagezi mbu kye tuba tukatutunde wano. Tugende tuzimbe. Okitegeera? Aganza omusiigisige yakubeera mu mwalinga musanji wange nze muzimbu ogunantawa. Tuwulirawo mirembe. I know. Abantu bawulira nga nze ayingidde mu nju y'omusajja. Awulira mukazi atuma. Oli mutu. Kati n'olwekyo okumugamba nti waka wano bwe mba nga nvuddewo mugumiikirizanga ne maama wamutwa y'alina obuvunaanyizibwa naye si wuwe. Naye wamukuume paka naye lwaliva mukama lwaliwo. Nade ola ne damenu lituyamba okuba nti abaana baffe kale obeetegeeza n'ogamba omwana ono kamwongeremu ko kumanya kale ng'obalabye potential yabe n'ogamba maybe Sandra mulabye David mulabye ajasobola okuuma ebintu noba kale like emirimu egimu ogimuyigiriza nnyo wootyo bwotyo like that so as the legacy sigalawo mulembe guno muli bannaffe I know kituufu tweganya mune mumanyi bya bitabo byokka kusoma naye muli bannaffe Namwenge bana basiba mabara kuwanika mtu wadda anti buli kimu conflicts omwana ali awo oyagala nako ne twava mu kyalo ketuwepeana kwenna ku twava mu kyalo ngatuma ine jolaga nzenno kayanteka kutese mu paka wanje amazima game lo kayanteka kutese mu paka anga simanyi Kampala simanyi jenkwata Okuvolo wendi siribu. All in all, bantu baffe munange mulame, temulinda kubeera ku ndiri kutandika kuwandika biramu. Ate bakugambye okulaama tekitegeeza bugagga bwo. Keera ku makya. Tekitegeeza kufa. Sikwesera. Wandi kubeere ngo editing abo editings nti at least kyolisembako kinaddirira abantu banagamba gundi ya mentioning nga nnyo omuntu ono. Kitegeeza gwe tulina okuwa obuvunaanyizibwa olw'ebintu kuba ebintu bigenda kugenda bana ebigenda saanawo mugenda tunda ebintu by'abagenzi oluusi no nabitunda nga si gwe wali oyagala abitwale okitegedde nga yafuna mu nobeera yakazimu ne katandika okusula ku pira embisi wani musibe bulungi ayete mutugamba muno yenza asikidde